Baroda bannaye yana wagatambula oda byatotambula tudde mu ddene wano kumpi okusinga na mugongo Mane mwebala omuli mirimu nanga nsobedde Ate mugezane musimbule emotoka ya abatadde nga muka butuka nekyo tekigwawo nyanya tusime muyiike eyemu ekinnya tuyiwemu ebisaaniiko ennaku 2 naye bannaffe n'ebyuma bye bagambye tebinnatuuka by'ebisaaniiko byakoze eki byatuuse dda biri awo kakati nze ndi ku lw'abakulembeze bananga abalonde tutudde ne meeya era ne tukkiriziganya bwe tuti ekisooka Kampala bw'eba eyagala tugikkiriza okuyiwako wano ebisaaniiko muyiike emu okumala ennaku 2 esooke eweereza ebyuma bisooke biteekewo ekintu ekisobozesa kye bayita landfill okubaawo nti basimire eddala ekinnya tukirabeko ate baleete ebyuma biweetiye nga byebitikkula ne bissaayo baleete ekinyiga ng'ebyuma ebisaaniiko bwe babissaayo ate babinyiga ate amangu ago ne babiziika abamukono nosi tebaligobye ebisaaniiko singa Kampala esobola obikola mu nkola eyaki ey'omulembe nga tegenda kuyiwayo buki Kampala eve ku kintu ky'okugamba nti we dump nalabye minisita ekiro ng'agamba we are going to be dumping in Mukono n'akagambo kennyini dumping buli wenkawulira njagala tulikankaabe kubanga koke balabe twalyagadde nnyo bayamba naye tusobola kuyamba by'otalina. You know, we don't have capacity to assist as much as we would have loved to assist these people. Naye n'ekirala basabye nga abasaba omunafu kubanga asaba omunafu asaba n'okutolako.
okusinza ku fleet gye tubadde tulina bye tubadde tukuŋŋaana okuva mu mukono we generate 270 tons ne we only receive 79 tons ziva mu bitundu ebyenjawulo olw'okuba kiteezi yaggalo kati beenoonyeza wa walina okukola ki okugenda ebisaaniiko kati bawulidde nti mukono ye destination kasasiro gyagenda okudda okuva ku makya bakuba amasimu okusobola okuba nti bakola ki bakkirizibwa okuyingira neffe nga mukono twagambye tulina kusooka kuteekawo order operational order ebisaaniiko ebijja tubiteekawa tuleme kubeera overwhelmed kubanga tekikola makulu kuba nti omwezi tuoperatinze omwezi gumu ate emyaka egiddako Katikkiro mukono terina weegenda kuteeka biki bisaaniiko ensonga lwaki olaba zonna zikoze eki zigaddwawo n'ezaffe kwa kulaba nti tufuna ettaka eryeyongera okusinza ku kibaliro kye twakola ne design zaffe twetaaga 30 acres ku 30 acres tugenda kutuuzaako ebintu bibiri ekisooka material recovery facility nti ebisaaniiko bino bwe bijja titubiziika buziisi ebisaaniiko mu bira birimu obuveera birimu obucupa obuvaamu ne buteekebwa for recycling kati ekifo ekirala kyakyokulaba nti tuteekamu kazambi kubanga bw'ogenda Lubigi ojja kwesiŋŋaana nti Lubigi mu kusooka baali badesigninga nti bagenda kuteekamu kazambi yekka ne bakizuula nti okusinziira ku nkola yaffe practices zaffe abantu baleeta ebisaaniiko bino ne bamixinga ne kazambi kati kwe kugamba nti okay ffe tukoleko management nti tulina space wali gye tugenda okuteekamu ebisaaniiko ebiva mu bantu bino ebya solid naffe ng'abakulembeze yatuyitiriddeko dda n'etusukkako tuli wano n'abatuuze twogerako nabo tusazeewo tufuneyo kanso enkya ffenna ab'ekibuga tutuule tusobole okuteesa tulabe tukoze tutya embeera eno gikola ki okugisolovinga ate era nga bwe tuyamba bannaffe abawa ab'e Kampala kubanga nabo balina obuzibu buki bw'amaanyi babadde batugambye nti ebimotoka bijja bisooke bisende bisime biteekemu kasasiro naye ekitwewuunyisiza nti emmotoka nnyingi zisimbye emmotoka nnyingi zisimbye okuva e Kampala zazze olwedde ku dumping site ate ng'ebyuma tebinabakola ki tebinaba kutuuka kati awo naffe bye tukoze eki bitusobedde tukyali awo tutunula butunuzi kasasiro oyo omulaba amaze emyaka nga 13 nga bamuyiwa amanyi okujjula ne bamuyiwa ebweru wa gate n'omusanga wali ku kkubo ne tumala kulaja nabane kasasiro ne twekalakaasa ne balyoka baleta kaguleda ndooza tawuni kasiro yonna tulina guleda emu kuba gye ndaba wano nejja nebeera awo wiiki nnamba esembula bukasasiro bimanya ofiira ku makubo ne bibeera awo kati ono owa mukono atulemeredde ate tuteekeko simanyi kesisi esimanyi sibitegeera ate simanyi ndabako emmotoka nabugabo oba nabyawo ebyo ebyo tetugenda bikiza baleeta ebintu biwunya tetumanyi ki oba kiwunya kyekyo sibitegeera nabitegeera tebitegeerekeka ebiwunya tukooye bannaye mugenda tulwaza owulidde